Emipiira egizannyiddwa leero mu kiseera kya FUFENJE Rujje giggaddewo. Ekibinja ekyokusatu eky'amasengere ogusoose okusaba mukaaga ez'emisana kwokyere Maganye ne Bugerere ku ggoolo emu ku emu, nga Bugerere esoose okuteeba ng'eyita mu muzannyi Geoffrey Gangaga ng'eyakookya eteebeddwa Jacob Zotheno. Oguze okusaba mwendeezo olw'eggulo Mawokota ekubye Kyaddondo ku ggoolo bbiri ku bwereere eziteebeddwa. Omuzannyi Mike Kintu nga zombi zibadde za penalty. Kooki ne Kyaddondo ziwanduse mu mpaka z'omwaka guno, nga Mawokota ne Bugerere zeesoza oluzannya olwa kota fayinolo. Haba ekuluna amugambye okutumbula butumbuzi, amutumbudde nga wuufa ne balyoka Mawokota ekibinja kikulembedde n'obubonero mwenda, Bugerere mazeeko n'obubonero buna, Kyaddondo busatu nga kooki mazeeko n'akabonero kamu. Mu ngeri y'emu abaaguzannyako nga beegatira mu kibiina kyabwe ekya Former Footballers Initiative beeyamye okuyambako ab'essaza lya Busiro mu nteekateeka zaabwe ez'okuwangula ekikopo ky'amasaza eky'omwaka guno nga gwe mulundi gwabwe ogusooka. Bino bikakasiddwako lira ekibiina ekya Former Footballers Initiative Pastor Paul Musi nga babadde kaggala mu Wakiso. Ebintu by'ennaku zino tebiringa naddala eby'emizannyo mupiira, tebiringa ffe we twasambira nga musamba lwa kwagala. Naye ennaku zino abaana abaayagalayo akasente lwa challenges baba nazo, tujja kulaba nga twekwatakwata tulabe engeri gye tubayamba mu by'ensimbi. Busiro lye limu ku masaza agamaze dda okwesoga oluzannya olwa kota fayinolo, ng'omwaka oguwedde baakubwa Bulemeezi ku fayinolo ku ggoolo emu ku bwereere.